n'okunyolwa kw'amaanyi kubanga bino n'okubitegeera twabiwulidde buwulizi. Twali tumanyi DPP nga bwawambagatidde omusango tajja kubaako kyatukolera naye tetukiraba. Kyesimanyi oba order from above yakyamuliko naye amutadde ku pressure ave musango guna withdrawing. Fenga family tuyina okunyolwa kw'amaanyi, tuyina okunyolwa kw'amaanyi era tetuli basanyufu n'akatini. Era nsaba ebitongole byonna biveeyo ku lwa muganda wange tulabe ng'obwenkanya bukolebwa kubanga bamutira bwemage. Poliisi yennyini yavaayo neewa statement nti the person was innocent. Kati ate ne DPP kama Katonda wange gwe tutamanyi kubanga statement yegamba order from above ye yabalagira batechi bate gwe tutamanyi ani order from above. Ne sawa ya leero gwe tukyebuuza order from above yani eggwanga liveeyo litaase famire ya Ssebulime abaana be bato tebakyayina mwasirizi. Mama waabwe yafa kati ate ne yali abalabirira ne bamutta bo bennyini. Bannayuganda mwenna mbakoowoola mujje muyimirire wamu ne famire. Naye DPP kino kyakoze tekikoleka, ye ayimirire mu bigere byaffe nga famire. Naye kyemmanyi ayina famire ave yatangaze eggwanga twagala bwenkanya, teri kirala kye twagala bwenkanya bwa muganda waffe. Tuyanze.